Ogenda soko tujukize kumanyago na wajova. Neanziza nyo. Amanya nedobozi. Mpiti wa saba kake Hamidu. Bajaj case yuji yelikola sente. Ngaviri deseta mkono. Lumuli. Okay. Yeah. Okay. 2 years back, I had a girlfriend. And by that time, I was still schooling. We were deep in love. So deep in love. Twali tweyagala nnyo. Na ye nagenda olaba ngo mukwano tegujja nyuma. When there is no money. Then I decided. I talked to her. I explained. Ni mugamba mukwano. Lwaki sigenda mu kibuga? Ngende njiye nfune sente nkomewo nkukuba embaga. Continue. Omukwano nangamba. Ngaboto obusazeewo. Kiri fine. Nja gumiinkiriza paka. Lolida. Olunga. Nesituranga ngenda mu town mu kibuga. Nali sigenda ngako na Kampala nzinga. Sijanga ku Kampala. Olwatuka mu kibuga. Embeera yali mbi nnyo, nnyo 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 nasoka nintuba nindabanga ngezaako buli kalimu nga omanyi Kampala. Things we are not working. You are deceiving. We are not working for serious. Nimugamba. Nimukubira ku simu nimugamba nimunyonyola. Nimugamba mukwano, ngumiikiriza nja kuyiya nfune sente. Nkomewo njagala nkukuba embaga. Nali mu kibuga omwaka ne guyita. Ebiri ne giyita. Esatu ne giyita. Ne nagenda okudda. Nagenda okudda. Ngo eyali munnange. Ng'ate yagenda n'omulala. Nawulira nga obulamu bugwawo. Ne mpulira nga sikyetegeera. Nawulira nga. Can it happen? Nazalam, Nagamba mbugwe paka oli sale mbalu niyo kovo so mkazi. You are deceiving. No. Ya unenchikiriza nengamba. Nengamba nange mutima nengamba ndufe ndu vya lafu. Nange mimenya ino vya mutima. Venga, walaba.